If from the west to the east, I know we did it. I mean, na na. I'm live on Facebook. Can I call you back? Okay. All right. Tell a friend to tell a friend the general itself is their life, don't it? Am I time to eat now? You know kuba ko bintanga se gwanga muchimanyi ebyange siseka. Bagwa buzibu bulina mujja bubuje te mutambuza video. Singa bujja no option yalinga no tuula ze n'empanda. Tamusobola kuwana uze muleke empande. Sharing as empande. Share the blood clot videos empande. Share the blood clot videos in Pande. Share the blood clot videos in Pande. Come here, feed with. Yeah. Share the bomb the one your video because I'm excited to talk to my fans today. Yeah, na gabe kuno sijja kubasuye. Banyi basulira nyo nezijjo lusi nezwe nezijja nesijja nengena nekola nengena ne kuno nagabe ya kudyanga buli lunaku. Kwa ndibaga mapengo obulanyo kabaku bagenda kuwe Simoni kadizija buli kana kyecho Hassan Lode musajja wange oyo bamita Tornado mwagala nnyo muyimbi Hassan Lode jala kubuzikibwo Tornado bikoze bitya Hassan Lode uli chali wange nno Taka watu ngabi tandike Yes. Mwite bannamwe bannaya akali kagenda kubansu kamuko katono nnyo. Waliwo ebintu byenda bine ngamba tegakyaswala agasajja gano. Because we live in a time the mode tuli mu biseera nga abantu bakyaswalirako ddala. That's not good. We love everybody. Tell a friend to tell a friend me they are live. So me just want fling fire. Tamza ka video kano muganda wange. Tamza dala ka video kano. Sema kula brand wa weruwera ngamye mutumire. Sema kula brand weruwera okutumidde nnyo nkwagala nnyo ras. Bandu bitano bamba lotandika videos. Tuliyambala engule sent me a friend request. Anyway, na people, me don't want to say big up anybody out there go thumbs up videos and me don't want that's anybody out there call me go manage because me don't pay you. But yeah, you always see the bombo clap video, yeah? Yes, but salamu subata demuka video kano. Na demuka message nenge na mugamba so kali mana. Wazi siri mu kwagizi wa 7. Gendo lye mana. I'm suck your mother. Suck your mother. So I get him 7 again or mana. But then Chawagamanti, I mean that's and that's anybody. At a video because right now, correct and no, fet to sing okubera baka people probably couldn't correct no. Tuli name DJ singo kubera nga gisaza tetu saliza dala bakubana abasajja abakadde abatanso okuleekana so mukyala inango liwa people power kwagala nyobera maso ne struggle izo kwatumanyi kuogera abasatu toyina buvumu bwangu ngala betuogera nywelera mu struggle abakyala mbagala nyo tiwagala kuba balime bagenda basali oguno omwaka mwesalirewo mbagala nyo the whole people fans people power fans them females kaleka nsenyo kwa banga abakazi mwenyigidde nnyo mu politics ngoli mukyala labanyo videos zange miro swan say your large up because bintu kati byachuka abakyala benyigide mu politics ombuzabuza kugambira people power twagala nkyuka ne bazanyo n'abasajja basize bodde okubira abakiza bakyala baabwe banyina abwe babaana baabwe okunyira mu politics nga bakyala namba abasajja mukola kyamanyo kubo nkyuka teri konti musajja teri konti mukazi fera tunyigizibwa wamu it's a unisex thing no omuzadde ngoli abantu batodi kusomera ebigana kusabira tujja kufuna akasente wadde tuli mugundi yase na chema lilo no sekigwanizi no mulembo ogujjo ogwakyagwanya bana ajja kuba basoma big time
don nga wafiiridwe tukusasira nti nno nga kitalo nnyo kubanga wafudde kibi nnyo mukama yatwala bagamba takeeriwa yasazeewo ffenna likkubo kitalo nnyo ddala gwe omulwadde ng'oli mu ddwaliro enzijanjaba tomanyi ogenda kujjanjabibwa enzijanjaba embi tukusabira nti ojja kusooka so buli muntu yenna mu kiti gyali eyo if you watch the bombo club peng oba kawita lucifaniation oba goita anko tata fina nge mumpita mwena mbagala nnyo okusingira ddala mwabatambuza message zino nojja n'ogamba we mutuukako wengishiyalingira olutukako wengishiyalingira gwe akyasinza okubeera ng'osetta faali ku mukuto gwange guno menops sabala kweriyantama naka video kendabya akankwasiza ennaku ka video obaddewo omusajja wamuyita Hassan Ndugga ngamba sigenda nokoza post ngamba nenyo kyogerako omwami wamuyita Hassan Ndugga yayimba ebintu bizibu alina post alina ka video kabaddemu nga mu butuufu tudde mu mazima ga Katonda mu ggulu bw'oba oliyo wagira NRM golinga emmana tolina magezi kuba ntunulidde omusajja omukulu byaddayogerera ku TV mu Katonda mu ggulu nga buli muntu wagira NRM kati yavaamu ensi oba okuswala abasinga tebakyalina nsonyi omusajja oyo era Hassan Ndugga bw'oba olaba video yagenda nkwegayiridde olinga emmana ndabye video yo ng'ogamba nti bebekulu abakuba ekikono keveeko eno ogamba bebekulu abakuba ekikono nowoninga abayimbi abakuba bayimbi bannaabwe ekikono bw'ogenda ku nnyanja ewa Museveni mbawadde 37,000 ze babawadde kati kaakati tukole tuti omusajja ono Hassan Ndugga abalaba video yange ngenda soka mujjukiza ekintu kimu nze singa simwogerako singa tegali maanyi g'abantu nga mmwe mwakola eyo endiga nziramu oyo wammana mwe mwakola oyo omusajja ne mwamukolera mu mbeera gye yeerabidde nti yajjiramuka mu mbeerera ku mulembe gwa Museveni ogwa nakyemalira kigwanizi ne mumuwanika ne musiima akayimba ke bayita ebintu bizibu nziramu teri yali amanyi mmese yajjanga ina alinga zino enkoko za mugongola asalabika bwe alinga yeesiza amazi from nowhere muntu wa wansi anyigiriziddwa n'agenda amuwagira omuntu wa wansi we yamuwagira akayimba ke ne kakwata kabeera kaakabi akaya ebintu bizibu tuwuliza nnyo katongo kamu naye yajja n'ekintu eky'amaanyi ekiri awo mu Uganda ffe tetulimu eno y'okunyigirizibwa n'amazina ge tusiba tukaaba ebiseera ebisinga gwolaba vidiyo eno saawa zino n'omusiima wammana yo wante ne mumusiima ne mugula miziki we n'abeera wakabi Hassan Ndugga sojala kujukiza Hassan Ndugga naye sinagenda wala nnyo ti Hassan Ndugga muganda wange oliwo lw'amaanyi g'abantu bano oba nga twafuusa Hassan Ndiga bayibuli bakuyita simanya Hassan Ndiga kale Hassan Ndiga Hassan Wandiga nofe okwogera ku linnya lyo tulina abayimbi abadde tuyinza okwogerako the fact that njogera ku Hassan Ndugga oba Hassan Ndiga tekitegeeza nti sirina byakukola naye wafuuka omuntu ayogerwako kitegeeza wawanikibwayo olw'omuntu wa wansi sawa zino aba vidiyo eno oba akumanyi gwe tuwogerako bukedde omanyi nasooka ne mbawooninga ne mbagamba buli muntu ali mu kisine kya people power mulina layini gye mukuba gye mutajja kusobola olw'ensonga kiriza obagana akatiba kaliwe kati akabayimbi kati ogaggala kali mu politics abayimbi gana katiba kaabwe nti bw'okuba oluyimba oluwakanya okola hiti newe oba oyimba egasiya ne n'oyimba ku mbeera ya bulijjo ffe tugula olwaki okuminikatinze message bwogera bwakyano bwati oyina doesn't require you to have a very good vocal ability nti oyimbe nga bajulian oba okuba style ti yimba nti amasannyalaze gagenda yimba nti eri bujanjabi malwaliro yimba nti abakyala bafa muleeba tujja kugula waki because we relate ebintu by'oyimbako bye tuyitamu so omuyimbi akatiba kaliwe kati abayimbi ke babuusa abayimbi babuusa akatiba kano nti bw'ojja n'oyimba ku mbeera osasamaza abantu Hassan Ndugga oba Hassan Ndiga yali yagwa kani akayimba ke yali yakuba kano akasimanya ebintu bizibu yali yagwa dda mwamulabako ku waliwo emyaka egyemugendedde obinagirako ne mubasamize nagendako eyo mu kusagaza abapasita yiga ensi emukube paka mu bannabbi omukazi Hassan Ndiga abadde ali bubi muze mumulaba n'agwa muyaye nti waliwo abayimbi abagwa nga Kireva gye nataddamu kuyimuka oba nalwawo okuyimuka ontagudde nnyo bbanga n'ebifuzi we bijjiddemu n'akola akayimba akalala ke twagadde twakasiyalinga mwakalaba
kagenda viral kumba omwami akubye akayimba kano alingo lyayimba Africa bamutunze awuza simanyi peace for all for peace wakamulya nnyina bebo nti bajja bayimba kumbeera ninga bayimba ekituufu ninga bayimba kufuna sente so sikubeera nti no bayisamu eddoboozi omukulembeze akoleki abeerenga agonjoola embeera yensonga kina bagambye eggulo nti omukulembeze ono yabuuka mu mubuulinga Hassan Nduga weekesezza otya olina statement yokoze n'ogamba mbu era tujja kuddayo mpozi omukulembeze gwange tategeeza manya era wajja kutegeera kitegeeza kino kibadde osindika bubaka wa Museveni ng'ogamba nti bebe kulu anzibye naye nja kuddayo mu studio nkole oluyimba olulala okuwakanya naye mwe temulowooza nti kati Museveni akimanyi nti amayimbi nkaaga ku buli sina nkaaga kinaana kati ku katiba ababuyimbikemu kuba mwenna nga muwakanya mwagala ssente yababuuka kati ogenzi n'ogamba bebe kulu yakubbye $3.7 wammana $3.7 tudde mu mazima amatuufu Hassan Nduga olina ku luyimba lwali okoze n'otatuspe mubadde abayimbi simanyi muli abantu simanyi mu akabondo k'aba youth simanyi na kiki okola mu youth ku myaka gy'oli youth yensonga kimbagamba omukulembeze abafuga takyalina amagezi gafuga ggwanga alina okuvaako n'alekera Kyagulanyi mbuuza lwaki kati Museveni zijanja mu maaso go neyekusaba asereza abavubuka nga siri muvubuka omukulembeze akutte ssente aziwadde atalina muvubuka bebe kulu muvubuka nga n'abali mu kabondo mubaagala okwambuba youth NRM mulimu banduga Nduga oli muvubuka bino byensiba mbagamba n'omukulembeze yayiika dda memory setting yeetaga kufomatinga yanyalika dda ensi sikyalina nsi yanyalika dda gwokwata otya ssente n'oziwa omuntu mb'ozitwalidde abavubuka balina ba representative mu NRM bato era omukulembeze nnyini takyalina butololo ensonga okutte ssente oziwadde omuzeeyi munakabondo omuzeeyi bwe yawaayo simanyi proposal kate ne mu proposal muli basajja bakunduga mu zenduga youth otegedde bebe kulu akubbye $3.7 aziddusiza mbaddeko abantu 5 tudde mu mazima Hassan Nduga mugenda gabana ku ssente mmeka mwe bawammana yensonga kinna bagambye mwegendeza abantu abogerera NRM banaku bazibu nze kinnewunyisa nti akyasinza okugira NRM ekisinga okuba obubi buli mwogezi wa NRM asaba singa bawunyi b'amatako bawunyira ddala amatako obwavu buli bawunya ne mu matako ze babuli bagamba people power tulira bagaggamukko katono omwezi wa NRM yasinza okukyuma amatako mbuuza lwaki kakati oba ogambye omusajja abatwala CWC just $37 million z'abaddusiza mubadde abantu 9 mubadde abantu manya 50 bannanga balaba video yange ku $1.3 mbadde ngenda kufunako emitwalo nga singa mitwalo 5 olwa frame 25 muli abantu 5 million zibadde 3 abantu batera mugenda kufunako ssente meka Hassan Nduga kati Hassan Nduga kansoke nkubuuze gwe wammana ebe nyimba ze wakuba mu studio wali ogendayo audio wa sente mmeka video za sente mmeka zozokola kwagamba bw'okubaganya amuno kasente kobadde olwanira nga katono nnyo ku sente zobadde ofulumya ezizo ze weekoledde ku buvubi n'ossa mu music Hassan Nduga bw'okola ekivune sebatta abantu basobola kuwagira abaliko ne bakola sente ni mwana zensiba mbagamba abayimbi be mwana abayimbi ba Museveni bonna abantu abasemerera Museveni zensiba tegeera era mwegendereze nnyo bannange abantu 20 balwanira $2.7 kikulaga nti bebe kulu musajja munaku muleka akubbe lwaki bali ba bebe kulu sigenda genda kuwoleza ko lero kambye ko honest bebe kulu gwe mulabo oyo kuduka ne $3.7 nga waziddusiza akulaga nti nze ndi bubi wadde ziwono ze nasooka gwe kyojja okubbawo nga ze sinnabbawo lwaki oza myaka ku mwaka alya takola bebe kulu akola bebe kulu yafuuka muyimbi wa Mabala ayimbira simanyi kuzisimanyi zigavana bebe kulu akyafuna ebivulu ayimbawo mbulya bebe kulu bamuyitawo bebe kulu ayimbawo asiba kuzereza Museveni nakuyimba mu Mabala bebe kulu yafuuka muyimbi wa Bala sente zafuuka muyimbi sente zaggwawo ddala kyalina kati bebe kulu mu $3.7 osubira kukola kirage akula sente ayimbidde emyaka 2 guno omwaka gwazimbiddemu ennyumba gwayingidde ennyumba gizimbidde emyaka 2 nga gwe wantu ova eri munabo nga kitabbamu ate neki abamu babalaba nti muzije musitwago nga mwagala kubbamu bisente muyingire mwene mwagala kubbamu bebe kulu babalaba aba basookayo kati Hassan Nduga bojjaga wasooka kuwakanya nze tasanyusa nnyo okulaba nga bakubbye tanye mwogezi w'enyere mwatachuma mabina olwo mwogezi w'enyere mwatachuma mabina ate bagenda kunkolaki bebe kulu akulaga nti zino nzeetaaga $3.7 gonda abamuzi avuga hama nga kitabbaggwe
ngitita bamwe muri akabono kambe vibuka biriawo bitano basajja bakulu mwale mwadda olemeddwa okupangisa ennyumba myezi 7 mbosubira bebe kulu sene zagenda okujja yagenda zikwani gwe mazi wasoma wanduga koma weno je wali otunzo omwoyo gwo akawanyi kakano nakuwa akatiba nenkubulira amazima nti akatiba kaliwe kati bakwata ne bagamba tunula mu camera of me people power ovume Bobi Wine bovuma Bobi Wine boba chimaito ovuma muntu oyo nyino muyimbi ovuma muntu anyigirizibwa Bobi Wine tawazerega wese emulisa abagwa kugamba emulikise ekitawanga lya ababona abona kugamba Bobi Wine ye just twamusiga mu busizi tumuko tumwekuteko bwekwasi tuti buli anyigirizibwa ina tunulinde ku Bobi Wine kali gokugamba okuvuma Bobi Wine basajja siba siru baba kusakira buche kati ndugo agenda kudda wagwe mazi wakola kwa video eno just singo sori ya Bobi Wine sawa sio gara bakutuzamu babala mbaku wakamira mboyo gire mboga Bobi Wine Bobi Wine so akufuga lero kali gwani atatu kubire nduru ndibakobye tukubira nduru atese sina buvumu kugamba butoja mu people power komba ndi kugamba abasajja bonna bali bakongede bali genda kuwagira gwenduga gwe mazi nze nkubuli kala akazanyo ke sente teri bali gwe kagenda kutuusa bulamu abaku fe twasala otugembe tukatukule tufire wano mpaka ne wali kabba tujja kudda kunali baja kumiyewe tujja kusiga tukutuwakanya tujja kufirwa kwagala kwa abantu kino nkiddo tugenda kufirwa kwagala kwa abantu kati okomye wadi agenda kudda muwulize nyimba zo gwa badafu ma abantu abanyigirizibwa omusajja namugamba awo ndugende ka video ke onoka audio ngasiga bine yansigwa zikira video lwakasikumeza ontezeka audio ngeni n'abantu abangoberera abangi nze ngutere bashialinge mu 7 state house badabana otinge gwafuna sente mukama wa mali tofunye 10 n'ekimu nsibe erabo ndi muvubuka yenda ali awasubira okufuna sente yowere state house yatama museveni yazemo okolagana n'embaba zali ali abaswede bayizo okudabya okolagana gwe yakagiye mu state house tokubanga kasale mu oli mu kubiwando ng'olimba muze agenda kutabusikali yayo chifuto ina chogenda kujja mu state house agwenze yu ogenda kusaka buchayi kali yegenda kufaako ogenda okudda mu bantu ngotyayo kati nduga ina mu mwetu semwe ndeko ndigomanyi nti nate ndugu abadde ayagala nnyo gatanega takubasajja bali kate yamala otuvumavu bamutega kamera goza wacha abasajja abo musajja wo mu meeting amamala kugamba mu kubera ekifaananyi ate kisinga okunsanyusa nti yo omuntu yakubye ekifaananyi simanyi n'omukulembeze w'eggwanga yaba alowooza nti yazimade it in life or she has made it in life omukulembeze yasinga okwetaaga ffe talina abantu Museveni alina abantu abamwagala mbayo omuntu agala Museveni tina agala Museveni amwagala konga Museveni nga wachi bebe kula agala Museveni wacha bebe kula agala nnyo Museveni tetuganye ne wacha amwagala ko byafuna mwawulira a million kino kitegeeza wotutukide ku level y'okubiranga musajja asobola okudusa million yes mwana bye kigenda maaso kusasa namulabe naye annyonnyola embalirira olwo kigenda maaso mu state house awo kitegeeza omusajja alina abayaga Museveni yayigala abantu bangi si bano ba bulijjo kusasira bayita ebikonwa kati ate nabo byafuukire ddala bikonwa Museveni yababuuza abantu baliridda be mukyuse tebabalaba kati Museveni anoonya kuko ku bantu eno zezenkokola zemulaba bebekulu mugezi bwebanga mukadde asatu bwebwazza alina okudduka kisegedde kati wayo tatewakyaliwo kajja sasira namulabe yewozaako agamba musimanyi n'endagaano nagula kino bwe kiti omuceere simanyi teti waliwo so egenda mu kampu ya enje gye batagula okwogira nenga yonna bagenda gikola mu kalisaafu babayuwi kati wali kaceera akasembayo bigaya akola bu video waliwo ekigenda mu maaso kyali kitu kyetagala kwogira nenga babakubyeko eggaali kati bebekulu waakuntamu ne miliyoni 3 ntono nnyo ku levo ye ntono nnyo naye nazo tayinza kuzireka ku kiri mu maaso awo mu state house kati muliro mungi nnyo omuliro mungi nyaawo wensasira talina kyali talina na delinya talina de brali bragala sete mu enyali ani agenda okuzikuwa ani agenda zikuwa oliwo akalira akali yamwe temulaba kusasira ali mu kwennyonnyola kandi mukolaga simanyi ka accountability bebe kuba ali mu kudduka mu ne sente siyasingira ddala okuba entono yakola n'afuna kaddiru ka tibbi n'afuna akola emitwalo 4 ejja sente nyingi nnyo almost billions ndaddusi n'asatu oliwo kigenda mu maaso tiwakyaliwo kajja bababuuza abantu emufuwesinga bali bati wali tebali ya results sente zigendera bwerere kati nduganga bakuwa sente wasoma wa abali bade bagula obusidi wati nabo bavumye gambye abasajja bana abasajja bayayi bakubye ekifaananyi n'omukulembeze kyoyino kifuna o else balina okukwanika o else bagamba okoleka video ngo kuba ati what okubalaga nti okyuse bagamba kuba Bobi Wine muvumi Chige bangamba pengo kuyuse je choose kola video live katako muvuma to akasenjo okose ki ndio choose kati mchisa kanga ni mo
omwoyo omuluvu kyenyinza okukola naye tandika nkubambala baasa bwe nkola video zange nga 5 nga nkoze malisi y'amaanyi balaba nti penga abantu bebeesaze bwe tandika okuba amasimu g'abantu abali bampadde eddiiru nti nno kati kiggwa penge bakuteerayo wallahi amungu basigenda kuddamu bawuzi ye ati nti nze bakimanyi gwe baba balina okukola ekintu omuntu yenna balina okuteeka mu fixing osaka obukyayi kati bakibuuka Bobi Wine takyasobola kubeeranga bogera bwakyanoovuma Bobi Wine ogamba Bobi Wine olimu oti Bobi Wine olimu oti Bobi Wine takyalumwa Bobi Wine takyasobola yabuuka Bullet Proof takyalumwa bino nti omuvumi eri project nene nnyo mukulembeze wagwoga ffe twamusizeemu akalulu kaffe 2 mugumu naye gavumenti yakibuuka nti Bobi Wine alina aba representing abantu bangi waliwo emijiji egyagaana baba nyinyi ngatabale bindi byagamba babazzukulu aba bamulema okuyimirayizinga bebatabusi bafefe batabusi gwanoga yakuyimirayizinga bifa batabusi kati Bobi Wine alina abo gavumenti ekimanyi bovuma Bobi Wine abavuma mmwe lwaki mmwe yabuuza buli avuma Bobi Wine yakuba obucupa naye Bobi Wine takirinamu omukono kino kinagwako n'omwana alaba nti naakuba obucupa ye yalumwa si Bobi Wine takyalumwa Bobi Wine takyali mu grade erumwa nti onvumye bwenenge kino omuntu enyala emungo lyazo luteeke mu mutuwe Bobi Wine takyalumwa nti n'omuntu amuvumya avuddeyo n'amunafuya takyalumwa ffe tulumwa ye bucupa bwolaba bwembanga nze ndi presentinga balema n'ogezaako okunva waliwo agenda oli omugenga atasobola yeewalula yagenda okulumwa ennyo okusinga nze akabonero ke oli takyalumwa abalaba bulabi alina omulimu n'olugendo lwatambuza kati gwe wogeba kugamba nti n'ovuma Bobi Wine mu kamera bano abakubi b'obucupa be balumwa ffe kati nduga tobuzibu bwossi bwakubeera tyonnyonnyola Bobi Wine ye mukulembeze era wanaaba ageze mu ntebe mulimu n'aba enyale mbagenda okubeera ng'akola ki ng'afuga gwojja kukkiriza nga muyimbi munnasi kuba Bobi Wine kati wayatuuka alina Bobi Wine abalina abali awo kumpi abamulina okuluseri nga bazze mubega Bobi Wine ngema video gye yakola yasembayo yayira kavika sigunike yagamba bannange ng'omufudeko bano baganda bafe abajja muno tibagala kwesimbawo yali alina message gya passinga akimanya abayimbi abasinga bamusemberera nga bagala bifo bya kwesimbawo abala bakimanyi nti yayina numbers bagala tutumu abo banduga bali mu lwale lulimi beetwala muno bagala bamukulembeze bekubye okufaananya ne Bobi Wine kumbe bazze kubegayo banoonya following tetubaagala tutamusana obuyimba bwabwe wano buno bayimba oluyimba akabwekana ne basala mu akimanyi era amanyi mulimu abamusembereddaawo nga just bangwe momisa musiru gomati kitegeza omuntu okugamba nti ngenda kwesimbako bukulembeze omisa musiru Peace for all for peace yamayinja nze njiwakanya mukimanyi bulungi nnyo gavumenti yagala kutta Bobi Wine esobola kumutta olw'ensonga abantu tuyinza okwekalakaasa kati bayinja bwetugamba peace for peace watogenda ffe twekalakaase bageto yuti omusajja bamutte kyogeze kutugamba kuba Bobi Wine besa nga bamunyigadda ne bakimanyi Bobi Wine oyo n'ageza atuva ku maaso muyinza okulaba Uganda weefuuka ennyanja blood oyo ebibuzo kati nno gavumenti ya Museveni ezzetetatta abantu ebbanga mussa abantu musse n'abasirikale bannammwe mussa buli kimu abapoliisi abannamagye bannammwe mubasi naye ze mbagamba nyinza okubawa epesa eriyinza okubalema okutta era Bobi Wine ate babalya ssente nti bali bagala kutta Bobi Wine eggulu bali bagala kutta Bobi Wine bali bagala kumuka gamuttako driver tewali muntu mu gavumenti ya Museveni gwe yawamulo tamanyi kukuba sabba wakuba ku nnyama taliiyo bali bagalidde kutta kawuma period si kutta Bobi Wine epesa liyinza okubaleetera obuzibu eryo at this moment Uganda buli omattibwa n'esente zittibwa bona babebekulu sasa nonyeza n'omukusanga n'omukubempi mu matu n'omuttira nawe obwoyagala you can kill anyone you want Uganda buli muntu agenda sasa alina price Bobi Wine price ye y'amaanyi tasobola kufa byakifaananyi tasobola kufa nga mbwa oyo kala buleko jasina kubbiri mukazi walangagayo nti nobawe tabawange simula bajja kola Uganda weefuuka bulandi he's representing a big number of people tosobola kumukyuza ogenda mutto otya agenda kumulaata Bobi akuba esimu nti bawe tabangi tali mu nnyumba mwete kitegeza mugundi eryo pesa ligenda kutambula Bobi Wine bagenda kumuleka akola ebyayakola byonna nze kino nkibabuulira tyolina mukutteko eryo pesa naye mamuloza Bobi Wine saa zino waki yagana n'obukumu Bobi Wine ne ku ssaawa zino akimanyi nti yekka yagenda okutambula nga yasobola okukola kyonna kyakola toli kye bayinza mumukola eryo pesa lyafuuka lyagaganyala mama ati this moment buli omwattibwa tebakulimba nti bali bagenda kutta Bobi Wine alibwa tekiriyo eyo sabbawa yakawuma yali yakawuma strictly kukwaga kanga Bobi Wine era nekyo kijja kubeerawo oba kuba muba Nubian munasonyiwa okwogera bakikyolo kikola mukangamu neryo pesa terijja kuwonebwako ajja kubeerawo nga bamuttako omuno bamuttako omu wali basibako omu abeera bamugambe nti osigade bannamuligina naye ajja sigala atambula
Ili pisa bisura kwati bwako nawe. Kati gwe mayinja otako tugamba peace for all banga wabali abasajja omwaganya okuba omusajja waffe. Abo nababiga bakuba embwa. Mbokere ku makyoma balanda bwe yayero mbosomanya okungiza mu 7 ye muttira. Kato wawuda nto yanjagala nnyo bamutte. Hey, yeto wabuto wiwuda mbo chanjagala nnyo nanda we yabuli ya yero nti. Ne stocks za yero nti. Ne motoka ya yero ye muna sule. Politics ze date game muna sule. Tambanyira nnyo yatandika opateno. Ujjo kungiza bwegala nnyo osomanya enyale mu 7 babimbubulire ebyo. Njagala nnyo enyale mu nanda we yambadde yero. Yamuza na irizi ya yero nti ne irizi ya yero yo muna sule. Yafanga mandwa. Nga gojozu ngokulide ku mayirungi bwegala sereza asimanyiza ndugo baddo okulira lyo ngira osimanyo mu nkato ngira bibbo masaka simanyi kunguje wava obuse nafa okulide ku ntebe road otubuse sema mu bwegala sereza state house ogweze mazi baja nasulamu baja bana sula ze mbabulide yabuza njanda ba yambade yakala chiti ya yero vesti ya chimba avuga ya yero anda wa yame kanti ya yero msevento tiwali kwamba bulega tewe kiri waliwo omuntu nga tayagala muntu amwagala nnyo nga boyitiriza ati si akujjawo tumumanyira manyeze kiringanze bwagala nnyo mwana nge mama nyole musizo bwagala kumulya nga bwebwe yagamba nga wasuza suzo mwana ngo mwagala nnyo musinze nze mbamma nyole musizo bwagala kumulya iwange todda bibyo naye nga abiriga gye yali ava mu 7 yali yasinziga atetaine kyasinze okukola kubassa bwavu galinda ikonde zaliyo biriga zetana amaza galwaza abantu dayoliya uya abiriga gye yali afudde muno NMP nga abantu babona wono station gye balageyo ningo omusajja yambala yiro kati waliwo bano basipapa kati bwe sipapa otambula kisinga okubuza waliwo kituufu ekitali mu gavumenti ekyo mutandalaba waliwo kituufu ekitali mu gavumenti ekyo mutandalaba omukulembeze n'okkiriza omusajja alina ttenda y'abasajja abatwala booda z'abantu sipapa abakwata abasajja bato ne mbakuba embwala ne mbajjako amataxi gaabwe ne mugabbe abakwata abavubi ku myawo ne mbabbako ssente kyefuba na mundu sipapa gwe mumanyi akuli ekibondo ky'ajja mu state house mbwa motive simanya motivating abavuka bale batreva bakamira batambulanga n'abakubanga abantu enna mugongo siyo group yatambana batreva Gavumenti ya musajja sigitegere bebe kulu badduka akulaga ali yana nnyo okusinga w'omusubi yali mubi waliwo ekitali kituufu gwe bagambe bebe kulu gwe muna takimanyi bunno Bobi Wine amaanyi mangi gayolesezza tamanyi kiddirira kazibe milioni 10 ajja kuzitwala mbagambye amaze emyaka 2 tannazimba gwendugo oyagala sente mu musajja atya ayimbe naye yakayekulakulanya kabbire ddala mwe mwakanya temwasuka kuwakanya mbwatoyagala sente ajja kukuba ekikono tinegeza toli faani wa NRM ogenzeyo kubbamu bubbi kati bano abeefula bafaani bano balina okukuba ekikono lwaki gwegala kubba mu bubbi odduke zoizo kungamba ndi Kawuma bali bagenda Kawuma bangu kubesasi ku nsobi uli mune Uganda ulize embozezo oli musiru Omulego kana aina amagezi driver babwe bala mu kubesasi sasi yawo ali kuba babwe driver ngali ansobi oli musiru aya kuba sabba ali mutendeke bamugamba kuba kunyama ira guli yejanga ya Kawuma seri ya Bobi Wine yali ya Kawuma babwe nasola kubikako mwagalo kwa bechibuka chifuse redi uyu akoze samu mwana uyu bamukonde kula abebelanga nabo kusiko bana babesi yaba abonyeza niko abachi Bobi Wine ali bwatyo omusajja anzibi abayimbe muto kuba ekikono nze kyovula basi kyaddamu kuwanika muyimbi nanti ye wawakanya wanda babuli yefula wakanya ayagala just tutumu oba yagala sente muyimbe oba bubera enyimba zammwe muyimbe mubeere eyo siddamu kutendeza muyimbi nti owakanyiza peace for all ebyo tubiraba temujja kutusiriwalirako wano mu peace for all mwagala kutta mukulembeze waffe gwe mayinja gwe bakozi mayinja olina bagudde okutta Bobi Wine ate Bobi Wine muganda wange nange njagala ompulizamu wadde ogenda fuga eggwanga nkwagala nnyo muzeeyi
osembeza nnyo muganda wange amakokotezi uwo muganda wange singa ofuna ko kafiruta busengejeza amakokotezi kalize bwe bwe nkuli edi muto eraze edi muto nyiza nnyo mwayo kudamo mulaba bukuba oluyago eri amasulita mwe ndoda bosembeza mukwana hoyo yuda yenyini wajja baleta obusomu ndagwa bwe mukune mukafuba ngal kati ndo tunesede ziwedde mu state house ze kironze nchi babuli era mwe kusoka mulabi wa mwenda kulaba yo omuntu je bujja wanzo mu state house awo gwa kutenti ndabyo lusanya lwembizi poti watch ali said kati milioni 3 batanso okubera batakenga mu billions baba gasima proposal billions kati million just asatu abantu babulaya mumanyi milioni 3 kyesitegeeza just which is sode zikutwaza wo mukulemze milioni 3 ziyamba abantu nga ba DJ Mike gwo omuntu ali expose atambuddeko kebulaya milioni 3 zinzo okujja mu kifo milioni 3 zikuyambe zikyuseeki bagenda sente useweddemu sente kati obuzibu bujjidde mugenda kulaba n'omuntu gwe bagenda okukuba bagenda tegera okubba ensaniya z'omumbi ng'omuntu omuseeza afuluma sente use esumbuusa zibe babagabira nga girina mu kkooti bakube nti tusigazaayo naye naye ajja kugenda abagadafi baaliwo ne bagenda wallahi nze nebagenda ku majaji yo mukawo boy mwana ageusi nkola kyonna kyenjagala wakola sex step nkola kyonna kyenjagala nsobola okujaguza mu ngeri nekusufunga nze nzirako ko newaka waze gwe nyize just agemu kanzireko nzizana omusana gunjoteeko ngende ku malalo ga muzeeyi nagendekeko ekimuli yeka gwe ninza ve ku ntebe oyo ngende ku mazaya ku malalo g'abakadde bagendekewo ebimuli kyekinnuma ku bulaaya kuno kasana kunjo takako okuzana kuteka bimuli ku malalo ga muzeeyi wange nga neekomerawo nkola obuddu we necessary nekinnuma so nateekayo kimuli njawaawo mama zisinga katonda abayamba engeri musiriki we yayogedde mwana balinye kuza helikopita ezituwanguyiza njagala omuntu abbe sente wa Museveni azikwate sente za Museveni bamwe miliyoni alinye helikopita etuwanguyize alimina kuzituusa njagala agenda azigulemu ennyumba oba ekula kyekuba efamire ye yonna njagala azigulemu emmotoka abeere ku ntebe eroni mu mabiro yegende yeefuule mpitibwa penge njagala omuntu avuga emmotoka zebawezo zi VX egende yeefuule nze nzosooka okukola posita enjaganya nga bagikuwa V8 wagijja mu state house ku sente y'omuntu akaaba nze nja okusooka okukola positi nga njaganya sirimanyi oba bwadde mwimbi wa ggwanga myaka 5 nja kusawundinga ng'omusiru ku bagambe bannange essaawa amaze naafa weebale nnyo naye njagala emmotoka ezo zibatte tosona genda kuteeka amalaalo ga kitaako mwana bamazi mwana mweyagalidde mu state house awo naye mukama lwemunulima era mukama liwulira essaala gyange emmoloka zijja kuba kubezo zenyini ziba tukumbulamuko era ng'oli muyimbi oli mugezi mu mmotoka muzegendezezo kuba nsiiba nsaba ate nze soga ebintu ebitatulikikika naye omukumbu ezo V8 egenda mufuukira V8 egenda mutta gwe ninza omuntu yenna afuna accident omwanda walwale oba badde atambula ekicupa nekimuyingira mu nnyo oba mukazi we afuyiridde muleeba twajja tugamba buneziyanya bambi oba omufiiriddwa kitaawo mwenna abali awo mwenna nze nzija okusooka okujaganya mama nemba nkunzeyo abantu 10 bajja kugiziganya nange haleluya mu linnya lya Yesu ekyo nkisaba mugende ku vacation gye musiibe mugende mu nsi erimu ladde oba hurricane musa simanyira kumanya njagala muwe ku sente zirinnya ku bunyonyi bw'helikopita obwo butuwanguyize ng'emusiri kyo yagambye butuwanguyizemu bwanguyiza tuti nja kujaganya kuno buli gwe bawa emmotoka njagala emukolera ekibi njagala abasajja bajje bwe muba abasajja nga mulina emmotoka za Museveni abasajja bajje bababbeko bakazi bammwe mwenna nga muli mu V8 zammwe ezo nga abasajja bajja obuvuuka obusimati mukira mubazineko abakazi kifuba n'abaana bammwe babazine nga muli mutambudde muli mu mmotoka z'obwerera busigo njagala ifu yammwe ebeere nnyo saadi kwegamba mufune engeri mukama njagala kino akikole nga Museveni tannavaako kumu ababadde banyasumbuusa mpeeyo komu afune ekizibu zonnatuka mu 2 nja kukiyimba emyezi 6 wano
ate n'ekirala kino nkibabulira kino nkibabulira zibabita penga ziseetonda sisobya kino nkibabulira wabeerayo akabondo k'abantu abagamba nti people power terina basajja ku internet mulimba ekintu kino njala kibajjukiza akyali mabaga akwanze njala nnyo okugenda empola ennyo olw'ensonga amaanyi saagala kukozesa mangi nnyo akaseera kakyaliyo akaseera kakyakola ki kakyaliyo naye omukazi w'omuntu omu agenda kufuna olubuto agenda kufuna oba omusajja agenda kufuna mama kakutane nga obadde mu layini eyo nyinyi tubadde tuwakanya nga gwogamba eri oke abantu bagenda kutya okubika bagenda kusangizibwa tya okubika waliwo omuntu wayenderemu agenda okusanga ekizibu obwafiire oba abireko omukizibu ate n'okubika nga tidde esengenda musekere aseze ensobyawa naawe abiriga bamubuuza yambala ndaweya ki ne bakuba essimu nti ow'ekitiibwa ssebo ayambala ya yero stokisi ya kala ki ti ssebo ya yero nayirizi nti ye yaguba asiringa jefu kiwa ya yero manasule ali eyo yafa musajja wattu kibi kwagala kibiina kyekyamussa ne zireeta omusajja omuganda asinga okubeera ow'empisa gwe twayagalanga wano bamuyitanga kirumira namuyitanga ku live zange mwamulabanga wano kirumira namuleetanga wano kirumira ku live mwamulaba kirumira asaze eddiiro ne ku poliisi erimu mwasuddewo nemmuno ngaddusa alaba poliisi erimu enguzi takkizenje nga tanza okubeera omuntu musirikale asinga okuba omulungi ne bakuba essimu mwani alemeseza poliisi okubeeresa enguzi ne bakuba essimu from above ne bapoliisi bakomplainga nti bakyakola nti ati waliwo omusirikale munnaabwe abalemeseza okulya enguzi nti yaani oyo nti yeeyita mwoyo gwa ggwanga naababuuze simuuze ekibuuzo kimu yeeyita mwoyo gwa ggwanga gutya omwoyo gw'eggwanga gutya nti ssebo mukama waffe atugambe nti ye mwoyo gwa ggwanga atufiiririra terikuddamu kulya nguzi nagambe ekyo nakiwulira ku yesu ng'akyeyita naye yesu yeeyita nti ndoyo muzazaalesi mwana wa katonda piraato n'amugamba bamukomerere era naye n'atwawuda n'agamba bw'oba yeeyita mwoyo gwa ggwanga wakomerebwe kibiira ye atambula mukasajja watu ava mukamoroka kamunya mugimanyi eyo mama erya abasajja bali ku internet affairs mumanya bana Uganda passport bamwengere gyo mvutira mu passport ofuna passport si kyangu munsi yamu munagira janagifuna ne munsi yamu manche muyitamu okufuna passport walinga enguzi nga passport bazifuna ne kakadde nga basajja bali mu internet affairs bagagga Kawesi Felix najja nabirwani sategana okuloko mamba officials abali sente abali bezaba na Uganda ofuna zi passport tebala mu myaka ebiri ne baji besimu from above wala tulemeseze chikwekote chokugagga wala njani izikolo di Kawesi ntiva ntakola kiti atulemeseza passport yadala kuzina abantu agenda ababuusa alongosa una mu department z'omugu ndi nasule chu kamonye chu bazi kubabu kubisimu ndwalwo ne banda njalemeseza bulemesano ntanasule chu bategatega obu boyfriend nenga chu likamunye oli mukano gwa kamunye ate ngo likakoko oli musiru wazi na wakanati kenza ino nkwatagana ne mu 7 bo boyite ukana kamba kana kemba takasemberera kamunye ibe jakkalya akana kemba takasemberera kamunye chu ibe byosanga boka sawa kubabu kubisiwe bagamba ono chu ngamutandika kalogwe bateka muno dogo mamusanya omukazi yamuse kazini omusajja agenda mu nsiko n'alwana batatibwa omukazi namwe muguleyo matalisi mukazini yalwana mu nsiko mulate omukazi yamukuba akatayimo omukazi gwe bagamba yamukuba akatayimo ali wano London mu Mana Visi bayi mu Mana Park ali wano London yerusa n'okwerusa kiziga kikozesa atume wa jisumanyi na mwadda na atume asimanyi wasemanyi mbu simanyi sheri bamweleza bwe kazigo konna akala kanyirizo oluso asi anyirira bitya atonya mmoli gwebaga mambo yatta kazini ali wano London anyirira bitya yajja akyera nga bakwatibwa naye gwe jaso manya nti chu
pesa lyakamunyi nga gogendo yamala bopale bwo ekiyaye yayi to wasoma tokubanga ku mundu bwakuwe sente mbokubalaga laga mukuwatia akuwatia sente Museveni gozi mukolera abesa atenga gwenawo mukamula machimanyi you just manipulating him you blackmailing him era ze nyimba muzi kufukuba kuja sikwati muno mwagala sente eyakakola liko linagamba nti ze nyimba sagala sente yubobi we bona bachivamu kamyoni yakuba ku moto ne bamutemera bebe kuli yakuba kudda ku mbera ne bamutemera mayinja yakuba wafika bamutuza toyo na atuna na nyonyonyo ne bamutemera bwe ne kayachire bedde mate yesibe ku bengwa basira ne bana bedde bakobe kitegeza zanti bale bamanyire mbere bale bakola ko just kufana ngabafuna sente chu jako ulira umuchubu yangambe omukazi yattagundi ali wano manya abiro no randa ni wamuwana kumpi wano sawe munzi ninya onye gisawe mwera ndani aho ngakolekti aliya gwagamba taka yanyirira bichato nyamoli asiba bikaziga akatumia kira ali wana yinza okunyirira bitie fabricated madara bamuteka butesinga kifanani mbambu what is this name mbiza londa nyakairima onyaka wacha ikasayo jigama kubuza nyaka wacha chu from above bateza zizi pichi neko omuntu esasike temulaba tewali nazigo waboda boda banekire sinakugoba ngene benda kesi goji kikudeko si wabo no waboda nabe pichi ezikubya omuntu esasire mekode waboda ajigobe waji wonde waboda kuba mukubira mukazi waba musegenga kukubye boda nezigoba nino wabone kyago abantu kango baba kubye sibanyiga gundi sibanyefe baba mafina bamukubye ensera bana republic ngabana subabi kamunyali na era zekere ndabavubuka abo dablisete joli akamunya agenda baina accountability bawalika bebe kulu tumuzadde billion namba kabagene bagamba badi black atugamba don tawira fani bali tukwate mipya je tujiwe twaja balo bagala transplant tawira ono achato agazacho ile kulaba myaka nge 5 chui Ndianko bala mona atulidde munye sente mbivula abadde tanye emizinda no kuzilali nga zidi scott nga zi je wala to sente mekane munche mnyanko le munyolo nabo beba mucho Zimbabwe de era mwenna bawuzati mwagala kajaka bwerere mulimba Fetwasala okola TV za fetuzimbisa abantu manyiga abantu banaku. Ndokyagala stories za mwezo. Era buli ayagala okumpa sente zenga wa enya ali musigala yeye. Anengera njaba kubira ku simu nga nzagala. Naye kimanyi wembere Uganda singani mu bya chu. Tewano sikyacha na bamazira befumbya obumere mbamanyi wano zi group ndazigoba dezo mu nfumbya akamere mbujambo. Muri bala isi nnyo mu cyuma n'amatako mubera no Sweden mu namba manyi buli mu cyumi w'amatako ne Sweden mu manya yefumbya obumere. Mubera ne munya amatako mutegeka mu Sweden cyase babu bivuka abantu tabasinze okwefumbya obumere berenga bawunyo obutako amatako bakolera eni ali mnabomba manyi. Mwefumbya obumere mundo muita manyi penga agala nnyo obumere agala nnyo obutoke sicha sola no kubula mu mwaka sinda mu kulya wa muntu. Mu cyumire ya amatako. Mulonye munzitira. Kati nywa mikebe jijja kunzitira mu apartment kana. Temumanyira. Tukugira kunzijabwa sigenda kuba nonyamuti njagala birimu sikyadda mu bidongo by'abana Uganda ina mwaleze ukalifu muwaliwo kuno okulonda mugera sosa bamanyi eyo na sisha soda kuwagira kidongo kya mu Uganda kyo nanti atege sinti musanga mu pate wano munyire ya matako gammwe mukolebe mukolera enyale mu abamu dota tosedda Sweden bafunyemu abantu bayingidemu abantu wasatu bebali sono bali kuskola chip ya Sweden kijeba kuskola chip zawo ze mwali semu aba neze nchimanyi government bina kwesindika abantu mu nsizenje yawulo nje bali kuskola chip 10 bambega era buli mu Uganda ngoli mwakanyi wegendereza abawunyi ba matako baba sindise dawana bachuma mataka baba je Uganda je babaleta baze kuskola chip wa oze kuskola chip ale ndekera omango obubaga ozoli Uganda ufudde Uganda miezi ebiri notegekana akabaga apartment ojizjeyo anaji kusasuli anaji kutegeka muse muna oyite penge mboteze mbotanyi nzande wana akatoke jangole katoke na akayuni nyoke emizi yani goteka mwe ndagisizo gende bangolole mbo oteke report waba kama bonje musawa bili kwenda musozeka mu pamba munyindo nyoka amazi zobise kasange timbalaga fabo yentyo Inja kufa ko mikebe mpoze mugende camp nene mugisasulira mugigabe ikole mikebe je jiri penge special atenze ngwe sumulira teri ajja kumpa buntu amwe bamazi
Masini ka presenter wanu mwe bamanti. Ka presenter sigene na katula mukaje kamanyi kanyende kuna kagamba katawazi. Kagamba kamazi nengezera kujyo asili ngambe katawazi asili. Bukaba kaina mu chloroform asimanyi asinosinam. Simanyi chloroform asinosinam. Simanyi musajja wasimanyi ngomteke simanyi obutwa simanyi obutwa kwa kandida. Simanyi chloroform asinosinam. Ebo nabi manyi mbaraba. Temina gwe mujja kutamwe bawante. Chloroform asinosinam ngamutani. Sajja bakulu abasinga bali wano balwa nebulaya bali mu kubegera eniale mulinga n'amazzi. Zonyaga ekyapa chloroform alflafnam. Yana gamba tawaza. Tira nenkunyera. Sewe bacho itagafe mu struggle. Kali kenda kubale bila kombe ba mazimwe no. No. Abaroza tibiyo pa ya kuva osazi mwena. Buli abaroza tina hizo kumanyira Kyagulanyi. Mwena. Emusiri kyagabe baba sisi. Emusiri kibulira. Aba bazembu bali ku scholarship ono bali wa abantu nga 15 nti bazembu scholarship. Teuli scholarship yawo basiba mu nyumba government ya Uganda yebasasula. Bambega. Bali mu Scandinavia baba suddewo nti bazze ku scholarship kusoma balimba. Bawunyi bamatako bali bono bagala mu kusoma kufuna bawa butonze njagala omusajja nyingirire mu ompita itambu ompo obumere ojja kunda. Njagala omuntu simanya mpita mu ompo obumere ojja kakasa 1 ojja kunda. Kuba kutemuna ngene mu komera tusoka kumpa butu. Ezo kurokula musime koze bicha jabana zisa naside if necessary. Neto nkwata mu ngalo wanti. Scholarship twazitegedde era mugende mugambe mu 7 twategedde. Kabuye Boston je yogera. Musabya una bayi wabaleta obutwa mu America. Kati baba yiye wano mu Scandinavia. Mwagala kuberanga mu bakoba ba activist mbako be mutemwa tubagamba nga Moze radio yagamba nti nayembalabula. Temwe yamu yakusite mwaliji ya kuredi ya niwizo kati nanga embalabula. Era mbalabula. Muve ku Kyagulanyi. Oyo nabagambe paka 2 mu komokolonda mugenda kuwulira kye bayita akalido ka Kyagulanyi. Tutife tukulira bwiri twitaga sente wa Kyagulanyi. Bwe ndiba n'ekizibu ndi mukubye ngamba njagala milioni 15 alizi walinga. Sirina buzibu sina kye njagala. Mwagala wali asonge. Muluka giteekawo. Asonge wali edi mutwe nga ali mu State House wali ya musala enviiri. Selected Devinga bali wali ga kintu mulala. Nga muri Uganda yiyaga bisale byemwe gwe kusoma bitono nnyo. Edwaliro nga teri miwendo kwenda mu kugenda ngo kimu kiri wa okay. Hey, msaba bukamu for dinner linya liba kutasimanyi tumusime. Nzoko tumusime linya nyizo kulya dinner uwo. Mufulanga tumusime uyo weme kama for dinner. Nzeze ku dinner ngo linya liba tumusime. Ngari ati nyankole. Bahate ndo busiru. Nzamja bali mutumba. Muda bali wa mugezi mutumba muzukuru solo mpasi. Nzija uwonga linya ngo tumusime. Gosibanya ahebwe. Tunabikoze bitya inze nzije uwo. Buganda wange linda ko ole chononya kale balabula era nga mazedu yagamba tire kale balabula temugezane mwali gira ko Kyagulanyi erinya ligwe gwasabwe akina bikoze bita mzenzi jengo erinya lya disawuni kaliji omanyoro buto ruinzo okunumira ngo erinya ndo lirimu ebitegetege ababaina abanyagentege galimu ebitegetege abaveye wabwe you can not seduce me to come to buzenzi jenze dine wano kubulaya erinyero lirigo lyantegetege gowe muze wachi museme tegera tulaba mweno mbera nga tuli munsi yafe tunyoka bia tekatuga nzere kula banga biyo muguze ku sente ya sente nyingi nnyo ngate mujabu lutali original ngate takuba odeyo ogula tengera mu musera obere mubeze mukasi yadeke yagala toke yagaliramu edeke neno dali badeli akabinyo singane nyira site kuli kuzana ku kisawe ya kwonyo nemba bweli majonja kutikuza ndio ono kigusiza udala bwendi nja kuba mulala ate mponi ba bloggers abala ndabaga mu blogger ino okuddamu okunumirirwako kyakoma kwedi mezaya nzira mtu kyakoma kwedi mezaya
sagala muntu kunnumirirwako nti onsakira ssente tugeza simanyi wakimu kizo kyakoma ku endimi ezaya era tayogera n'endimi ezaya ensonga zinezitegeera naye mbalabula mwenera mbalabula abagamba mbu nooli tumuduukako zisobola omufunira sente nemba nzagala nsobola ozesabira. You understand? Nze bakyampita ayitebe ebyekisiru nti nze tumusiime. Abasajja kati bagenda kusoka kati gavumenti erina plan enajagala osooka okukolera. Share this video people, musharinga video eno. Gavumenti erina plan enajagala okukola. Plan eno nina kubanji banjulira mu video eddako. Bw'oba oli minisita wa bw'oba Museveni akuwayo akafo okubeera minisita teweeyibaala owunyambugo kuba bw'obeera kwagala promotion oba owunyambugo. Bw'olema okukola byakusabye okukola genda obonyebonya abantu ababeera nga kati baatuma Nanta abeere nga abaako byakola. Naye ngene yalinayo ko omulimu ogugwe tegukola bulungi naye ensonga ki kyakola mu kyo bwekiti naye temweyibaala ate nnyo. Simanyi Wandera Kazibwe ku TV nalina n'ebigooli yaliko vice president buli omuntu ani agenda okugweyagaliramu. Wandera alina n'ebigooli Specioza alina ebigooli abadde aliko vice president oba bisanja bimeka mumanyise n'omuntu zayinza okuba nazo naye ebigooli bimukubye alinga yena alina oba buwere mwana n'abasajja abantu abamukoledde bodda abo bamukolyako woddamu n'obwakyekingako ogwamu amaanyi n'ogamba nono omusajja acunya. You understand, Christine Chosen? Christine Chosen, you understand? Christine Chosen, you understand? Sepeo na gundi ajinkulira mgodi wa Bobi Wine mukano gwa Bobi Wine Latif Kasumba Mudoyi uno yaliko kikine kifananchi Kasumba Latif designer yajinkulira enkofire nataka kone kifananchi langa promotinga uni yasinga mba designer bonna abasigadde bonna bayaye marabala banga bali kuchiyo akuchalani olidde naye bannange genda kusonga era mbasabi nze manyi nze nsaba nze manyi abantu abeera ku radio ne boogera bokka nga bali live teri abalaba. I know what it means okubeera ng'olabibwa gabeera bintu byoyogera manyi g'abantu na ssaala Katonda ensonga kingi ziragenda mu maaso nga nsiiba era nsaba nti bannange mutambuze obubaka buno. Ndibokwata video no sharing emirundi 5 tufunamu ffenna nfuna obuvumu obudda kale gulwa nazze nelero nzize nekyabanyagala nzire nenya kulaba information yange entambula bwe bange entambula nange nfuna ku ssanyu obusere musekera mugamba tate penge ng'oluddewo simanyi okujja biki mupe kumanya abasajja bambi badde bamisinga abantu badde bamisinga zina abantu bonge mu ino bagamba era sita njote tusuliridde nnyo nze nkyabasaba era mbasabira ddala nze nsaba nze mwe mwankola mbadde nammwe emyaka 8 manyi kyekiri omuli wakabeera just ku internet emyaka guto ina kyoyinza kuŋŋamba olw'ensonga wano mmanyi abantu bebakubeezaawo manyi n'abalasida nga mubbalaba manyi omunauganda bw'agamba nti gwe nedda tekiri ku internet okkoba mu kuyimba kiri buli wamu ne mu bizinensi zonna kasi omunauganda agamba nti gwe nedda okibuza rabadaba ne kokofinga teri abasinga kukubalaga n'abanauganda bagamba gwolimba kale nze manyi amaanyi gange wegali tegali mukamwa galimu mmwe olwa butanna kitege ne bajja kukitegeera maaso eyo we muli salode mugamba nedda yesonga kize nsiiba ngamba abantu ze tambuza obwo ne guggwako ne nkwata omulala nembawo bwentu nennekyalinga bennekyalinze nembalaga abalala nembeera bwentu nempisibwamu amaaso nensigala nga wendi ntya buti muntu omu ye Allah nendambuza ekintu kyange mumpola sirina stress oba nino basirina ze ndambula sirina nnyo wasiwasi ntambula mpola bana ebitabo tukubigamba akwata empola atuuka wala nze bwentyo bwenze ndambula sirina nnyo wasiwasi
Wanyiza okukozesa pesa limu nengwa flat tenga sifuja asa ndigwele yakutte. Okola pesa limu nosubira okufuna utafuna. Oba ogenda kivaamu. Ensonga ki nsiiba mbagamba bannange. Mwebuuze muliko abantu 10. Naye singa buli muntu ampa shares 5. We don't need these UBCs ezikuba music wabasimanyi gravity. Buli lunaku naba gravity. Until tulina budde mukuba music wa gravity. To have been so humbled and very honored okulaba muto wange MC Chinga hayingide struggle. Mumanyi bino bintu bya free life so real life na kibozi kunonya. Today I watched a very interesting video MC Chinga kubera na smart nganyonyola ensonga zirimu egumba. Ibadde political video jakoze lero nange nenza nyiko ngamba hey Richi ovuddemu omwasi. Hey kugamba avuddemu mu stories amwezo kubera nga oze emisango jamwe nadda ko kubera nga ababererawo. Nebaganda bagenda tegenda ba Elizabeth Ndagiro Mumbejja babo mbalabi ba Mirona mbalabi Codrick Richie Muganda Codrick Richie mulabi Dubai bakwano bange bonna babeera ko bavude nabo Dwala ba Elizabeth Mumbejja lali Yolanda ni bamole mire watuochi ba Edison bonna abantu bange bali kuno bonna n'abantu bange nvude nabo wala bawe kitiibwa ba Mirona. Nobody identifying obadde naye myaka 8 si kyangu. Waliwo abakumuka nakivaamu. Nenne abantu bange bentambudde nabo mu lugendo luno abantu bange mwenna nga mulwaba nakannegattako nkwagala nnyo. Bw'obanga oli ngole kuba ku simu yange muganda wange olimba manyi mu tracking nagiggalawo ebeerako bubezi just message za WhatsApp. Mwe namba manyi nsizazikwata. Nakyosaamu ebintu bamwe ebimanyi. Kaligenda nesema wano muzeeyi wanted you to send a proposal mambega bagala kubega. Bamino okunsaba obulobozi era nembuba wange ambasaba sente. Weze bamanyize sibo. Bayino obulobozi bwange ambasaba sente. Ne bamanyi bantya. Kuba nze nzijo kujoga abantu nti ndalinja gala sente. Nze gwe bati abamanyi basaba nnyo obusente. Era obulobozi bwange babulira ndeze batali aliza butaka bedimeze babutadde. Nze bamanyi. Ndira wozi muwera agenda kudduka emisira itere wasula atuvume. Awana kyagulanye. Hey, mwagala kugula fani besi yange mundeke ngandi bwenjo. Temuncha y'abantu bankola. Temuncha ya muntu wa bulijjo bamumpa mumbo temumpa mumpe mbwa mmwe. Naye temuncha y'abantu bano abantu bano baagala kyagulanyi. Temusobola. Wase muwa babagala. Munonya abatabagala bemugula. Awe nababukira ndi basajja mete mina babagala. Teri muwagizi wa enyale mwalire jiti. Bwe ndabukira. Abasigo beekana bwe mwalina interest ze teri muwagizi wa Museveni alire jiti. Taliyo. Never nebuza. Lwaki muzeeyi tayo nona sente mu bamwagala n'abateeka mu ssente ne banyirira. Anonya batamwagala. Ekindaga nti waliwo alina okundaga bamwagala bali tibaliwo. Kati lwaki mumpa ssente nga simwagala ati mumpeera ki ssente? Namuwakanya dda kuva ku Besigye nzija mutwala era nga nja mutwala. Sagala ssente yammwe. Nate bamugimba nja gikwata. Munyanguyize. Mupita na bwangu. Naye nja kuba kuzikwata. Embagamba akasajja akasinga mu kino ekintu. Bakayita Kyagulanyi. Wanga mbe mutumye ko bamita Kateregga Diziza Juma. Kateregga Diziza Juma nkutumidde. MC Kizerero ovudde mwaka wasi nenkwagala nnyo. Tibagenda kuwoseza bwere nti ojagale Wache abavakanya bagulya zi V8. Wabuza wache buli yali awakanyiza ko yavuga V8. Wache baziwa wakanyi, wache baziwa bo. Abaze bawagira pate yo mubanga ne banga. Manya abantu kwedi alemu ono kwenda neti bagala yendi alemu. Ne bali bubi talina kyalina. Naye kimu kibamazeeko amagezi waki bababuusa amaaso banoonya abali mu opposition basooka okugula. Naye nga yabaddewo ayefulaaji wagira talina kyafuna. Kojo omugezi. Nze nino businessman wange.
N'abantu abagala NRM abampadde business. Nina omwami gamuyita afande tumukunde. Ffe tumukunde bulina kutwogera wano. Naye nitazza nko mu byabufuzi byonna. Wabula gye nakubuulira n'agamba eyo mulina companies bwe ziti osobola okukola bwoti togira proposal bwe ziti notandika kintu kye Uganda. Nzembu n'abanyaza gwe mmanyi era nze okuba nzize mu following nga mwagala nnyo nti ebintu ebibambi byako bwagala ku bya farming abeera bibye. Abeera bibye oyo omusajja. Nze nali manyi namba gye mukyamu. Tajja okugamba ku kyabufuzi naki? Nakubuuza eyo kampuni zammwe mulina ziriwa ez'amata za IKEA bw'okola kino mufuna kino Uganda n'obawa emirimu. Nakubuuzizaako n'agenda. Naye mulimu bano kati ate muzeeyi yaŋŋambye nkukonekitinge. Abo ze bandamu. Nze mukwano gwange ze tumukunde gwe njogera naye awo byatwogera bintu bya nakugamba enjiri nakugamba bino osobola okutandikawo kino n'osoma Olufalansa waliwo emirimu egiti muzimanyi muzi embassy n'obeera interpreter. Ye musajja akuwa n'ebintu bizimba nga ggwe bwongo. Tasobola kulimya ku nnyingo ya politics nangi. Naye abasigadde kaakati bw'okola bw'oti muzeeyi bw'oti. Sina gwe njogerako nkwogerako wakabeera ku internet emyaka emeka sisobola kwogerako naawe. Manyiza abantu babiri yamusiri kine mwoyo gwa ggwanga. Ate mbaddukiza mutabani wange gwe bayita mwoyo gwa ggwanga Hamuza banaye na YouTube channel mugende mugiwagire. Bawita mwoyo gwa ggwanga Hamuza na YouTube channel bandi mugende mugiwagire mu viewing afunamu. YouTube sizisobola. Ne aina YouTube channel mugende mugiwagire nga lichi lero nsanyuse nnyo okubya akakalu n'yogera ku politics. Lero lichi mbadde musanyufu nnyo badde muwomo okubya ekikalu. Tobadde mu bibazo y'abanna kigenda nti bakulopera ate omusajja simanyi bwanzina Baksimba bwankyusa simanyi nanzina simanyi simanyi sekitulege simanyi tabi badde mu ebibozi leero badde mu story nkulabiro ende era lero ze video ngi service ne channel mu archives mwana yensingidde eyo video cyangwa okola ze video rasta oyino yimirira mu struggle sebo licho oli musajja wa amaanyi we brand na Amsterdam na even Europe all over worldwide brother edobozi tulieta akasebo mu struggle tudde mubiri utaka ne mu struggle sisi tawera tukuwa sele za bwerere mu NRM ale kuli musajja mukozi oli musajja muyiya sebo use the bomb clat platform rush olemereko tokkiriza bafala kute kufulawo wala isi jimecho wali bakitadde mu sele zo yambala go weno nyago bangeje weno nyamno okula si jimecho tebako lasta kana katiba kakwata muntu atandalaba yakalaba sente nga fala atagala kukola talina bwongo buyiyaga yasira na feri yakatiba gwakwata tokkiriza katiba ka mu 7 kukwata leki oli gato yuti kuveri ku debate nkumanyo oli muyiri byononya sente zo South Africa nokkiria nonya sente bichi ne banno togezane mukiza na katiba kakwata abantu batagala kukola bagenge bachali bafala ngoli muntu wa street oli musajja mugezi wekola familia mwe muri musero solo kunonya tokkiriza katiba ka mu 7 kukwata kakwata abantu batagala kukola na basajja basiru tobikiriza Rich mwana tobikiriza Rich tokiriza tobikiriza mwana usimu yambala zijime choro Museveni yali agiguzeyo zigato zo yambala yeko ne okutimbalandi bakulimbala sita mwana akakatiba kakwata muntu fala mugenge labi bakoze enduga yakula ne video nga wakanya ndeka muza milioni nga 2 mu project ntafunye na 10 bamukozeseza kukozesa bamusula bamaziba kozesa gwe bakozesa oba kubemu amajoto de ku kitufu bagamenti namula magole ntete kyagulanye hi sejo ebala bintu bye bay Museveni atadde ku sene ntagulire nga to yonna ana malida ku uyo aina gym Museveni ndaka kote ku chitu ndaka kama bana mana usande mu gym goma njobera ne batabani bo rasta janda mani goma inge jobera ne batu family yo ojibezawo ina abana bo ina gym ina business mbula babeko na kama ina business mbula ndako basket tukozesebwa mukozesebwa go tandika wo gym no gama wetere Museveni nakwaye 10 tokkiza nkatiba ka kiyungwa kukwata mwana kakwata bachali bafala shia tubakiza katiba kukwata ila ntoju kwata kiji ndoba gwa babantu be kwato bire mwana ya zibigi ai musimbera ni muneme musinda buteke byoto mugonde musinda mwagala kajja
kuchi gwali expose ya soro genda wona European citizen under Richie baba ita momo sai momo bas banyalika dati balina funny base ndaba kwata babucha mani mwana nga kati bata toyo ga kukwata yo babucha mani mobera mwabo bamazi bakwata abantu nabatane mama wabo nimsujaje na kwa siti binaga matata wangi afira mu talwa president Museveni toka tata wali simanyi bodona ga tata wali simanyi mandate simanyi kuruzi wabera namutta akatiba kakusele chitawo mwana lito chitawo akatiba tolina bulaya togenda kumutononya papa no omutte okuva bwegera just mitwala abiri na renti ngobera nawe mwabo ndiba kusasura sente sebo lichi oyambalenga toza beyi tekiriza kuteka mogasiya wa babere yo babaguliro obutunda no obutogo tokkiriza rasta era lichi zenje gwawe chigwe bali kumbyuli ati bako just obukadde asatu ngobukadde asatu musoro buspendinga mu myaka mu wiki nga 2 kubobera bulaya expenses zose manyiza beyi ndigwe wechigo ndigamba leka abali e Uganda lasito bense bakutte baboyo chibaba wa mumpadde nde mitwala milioni 3 ezo nazonte mundi muyimbe ndi superstar celebrity bacha kuwa milioni 3 nokuba nokubendo le Uganda myoza zikora zi mbajukiza mutabali wake mwekwa gwanga amuza aina YouTube channel mziramu ndani wage mugene muwagire aina YouTube channel yero zafunemo kasende mu viewing msajja muwakanyi akuli sente zinga tabbi kwa byayogera byakule kubera nga bichusa nzuka byogera kubyetu yitamu mumwe kasinga mu muwadde ndikajesi kuvinga ku video bate bino bwakolanga asibayogera ku kikugu kufugabbe kakiri gwo kirikika kungafunemo kasende nga agulia mneza ajja kutunda mwoyo gwe amuza chiwatani senchi wagira to sabayo sente yongera mu sente mumanye mwoyo gwa gwanga bikoze bitezo gundizo ofune sente ka muvyo bofunyo ka dola 10 kajja kutamuza obulamu nga fetu viewing ku video bo kuwakanya tokwata sente abantu bajja kuwagira naye mu milioni 3 e Uganda omuntu abadeke bulaya zicha kuyugula akabina bande milioni 3 zinzo kuyamba ngo bulinye ko milioni 3 ukulira ukoleki mulukaga balina budget zabe ngeje baziwayo mu proposal mu milioni 2 nyozo kanongamba ne mukati milioni 2 sente mekazi zino ziyamba ki sikuyambe zije nsabiriza leo no sente zisubula kugamba zizo kunjusa akatima ezo zonna zigana ezo zo kyagula nyali zimpa bwalifuga ndifuna akafa disi ndibira into the Ministry of Information ndifuna yoka post nemera nga nsobola okuyingiza obulamu na yeze ozibanga mwe muli mbuyinza mwe mulira sendegeze mugaba awo nagana mufune be mudondola Feme mutia. Senyo nyatadde yo da sente. Nyasirimba. Mutu ya manyi. Senyo nyatadde yo da sente weekend. People power sponsoring. Ne mu mpola. Ngenda kunya ku Red Stripe akaba Jamaica we mmala wana. Tukyagenda mu maso. People power sponsoring ate munagamba ndi oba nafulira no ne ko receipt. Ngasa receipt. Jijo naka kujireta sina jite kana ali mu fridge ngena kujijo tinjogonga ere weekend ngamba penge mana watata kwetaga muko just akazito banyorose nganyorosa ngati si banyorosa nembanya zino ze bampate zigenda kundakira tuli ku reality Loka baita kaliru puzzle ho kalemeddeko kaliru puzzle ngalaba kalemeddeko obuzibu bangi balemeddeko na era bamala Sema ina chigenda neri puzzle aliko kituufu kabia kajja kasamu sam banga baketulina ova ko muntu ali honest nakugamba kwetulina sema no batu ukakwata kasakugamba kano ketulina omuntu ngoyo omutya irenze nsingi mu manyi wachingi muwa abakekkiriza abeera mu planinzi akunyonyola nti mbadde bwendi ne bwendi ebinzo kanya kano kennina ojo musoro mu kwase gwanga
sisobola dikkiriza muntu difuga nga VAT azigaba nga agaba empeke z'ebijanjalo aziguza sente zaani. VAT zagaba aziguza sente zaani. Omukulembeze wamafu akola mulimu ki? Ofisa ni agimu. Ebintu ngero wembitunulamu nti amwingamba kakwataka abano. Kakwataka abano. Kwa nena nebuuza ono zinaziguzaani. VAT azirina bagamba zine VAT zimanyiko 10. Zona zigenda kugaba mugundu. Mesede zani zoziguziza mbuli ya buli yemwe egula simanyi lukaka. Sirika weekend. Tata wange yesenyonyi. Achimala. Senyonyi. Senyonyi. Achimala. Senyonyi mutwe. Esimu yange. Nagisagula muli yakube mundu. Nejeka bwa abantu babiri senyonyi na ede mutwe. Era weekend mbandi yao nga chiwedde. Nagisagula muli yali mukubwe mundu. Nabasomyi bali bameja bikoze tibonde ndabasagulamu. Bani wote abasimu kabugula nakajjamu. Nakajjamu. Kali mwezi ensingo kuba. Anko Senyonyi. Ne mama Solo. Mama Solo oyo mama nakazadde w'eggwanga awuliriza ebizibu by'abavubuka. Agamba kannindo omubaka ali mu summit ne bwadda kiggwa. Yo boli awo nga kiwedde. Musibiyo. Musibiyo ziri muna kuntu kabia akanywa kampomira musibiyo. Oboli awo noju kubia nekeza Idrisa Musuza na hachimala. Woli awo kubia mu Musuza nagamba why? Mwana ndi timu Musuza mu music. Nzemo ogezwa big talent. Chuchunja chiba jukiza juna luli. Njugira big talent. Mukaziki ya muyimbi wange nafa mugaga beneza mu big talent. Firebase cyali nnyo ya bwetyo. Ulensinga mani Bobby kati Bobby kujya nga bana zeyo Bobby ne Nubia batambula mbi abufuzi. Sibatega abasigadde oli ali musulubada. Firebase nzigamba mbu yasana one. Njo respect gundi ya amanyi ne kati ndi ku Bobby Wine ngo mukulembeze music ndi ku Eddie Kenzo Musuza. Ya muyimbi wange Eddie Kenzo Musuza simbebe cool. Chimeme ya master na mugoba. Ndazana kubba million asebya kumule agabe oluvuto lwamata. Biti bwa penga atasebya lusifa. Ate singo okunyiza buna balinga abataso buli avuga viti talina kadi yayo. Bannanga tindomberekereza. Nzaba mtwale video yange no kusama gitembeze ne magambi kamunye twi. Mechi dabane temuvabula ya. Kazi dabana basajja bajogera barajivu so barajivu bali nzanjo ganda bo bulambwana. Ne muri mundo abantu babera babeta gamba. Eyeseno gochera bagasiya lwa bakitendereza. Anyway. Pole manager Pole Dikanio muganda wange Pole management eri wano yite boli. Ndido kuliziganya nkolabe ko oli Pole. Mwoko kanga tadde link weri. Pole muganda wange nkwagala nnyo. Ko link kulabe manager yite boli Pole kano. Bunyazi uli achimeri achiyitale. Muna gena gebinne onyisa. Sisobola kudvabula ya nenzire. Naye baganda bange mwenda mbagala nnyo. Kuno kweyochesa kwenyini bannange n'ekibyo kweyochesa ku myaka emikulu mwewala okweyochesa. Bebe kulu alira gosi waliwo ngambe zisaba visa genda wantu wonna. I hope you can relate. It takes just one ticket and that is not news. That is ngendera goswala kwogerawo. Kuba just imagine why you got ogendera gosinzireka. And I wish I could. Kanze ngitanda Nigeria njagala yochi mbangenda genda wali office na kujogera ko kisaba.
wale wasingezana wasinga Uganda uli musiru zenge Nigeria jana yote komere South Africa zinganja kana yote ne kumiraka na muganda gabaita Sadiki Mawewa ngutumidde nnyo muganda wange ali Dubai atwakula nabezana Sadiki Chiwewa Mawewa muganda wange mole byekwaso Zubi Dubai kulamusiza nnyo mole byekwaso Zubi Dubai Kodrick Richie kole Dubai n'abaganda bange bakuzina be Dubai ya Lubega Abe Umaru Lubowa Umaru n'abantu Dubai ya bakuzina bo bantu bangi nyaawo Mawewa na muganda wange balwa ngambe tova ku video toyambadde byenjagala manyi byoyagala nenda bitaddewa Mbabazi nogenda ke Germany ndo nendeta Ivan Mbabazi ali Simbabazi netaga overall wanzije kuzinjiro nawo yewo ali Simbabazi bitaga overall eyo yakuje Germany ali sinone overall eyo yeah abantu bange abekata mwenna mbagala nnyo mwenna ne baganda bange bali dondo ago mateeka gali mambuka mu Sweden ago mateeka tatago maje eyo Sarasini muti wokwata kuli dondo ebya Sarasini abo ba member eyo family tekwatibwako Sadiki Mawewa bali dondo baganda bange bali wano mambuka ba chairman ba meya toyina kyo mulimba ogenda mulimba ki nenga people power kuchi kondik Betty Nakazi nkutomiddeko Betty Nakazi mwegwa gwanga amza YouTube channel jakutia tulina ba Self Nervous baganda bange Uganda nawo amaje nawo Self Nervous nali muswago mino mugera Self Nervous tino bagalero Michael bachaliba abo baganda bange bantu bangi John Miro Mawewa Chakabiras Aisha Damuli hebu mbaka no lumbake Dubai mbuze ku Mawewa Molezubi mbuze ku bakuru banga abo mwana bawe kitibwa sajja banya batajja banga banambuzanga nnyo banjigiriza obuyayo bulasi sina buyaye banjigiriza obulasi edimeza yanze mwagala nnyo simina ko buzibu akola chiche Jennifer Kayondo ze nkwagala nnyo Pasha kalaza kamera chala mukazi gwepewe tadi no muchala omita Madalien mubi singo kwagala muta Madalien kazi wanga yeah na mateka sagala muteka mu stories ino favorite aya banange mwina mbaganyo kamberekereze Musa Nyenje Jaras Wanyela Betty Alex Taine Mwebe bana you have botanical names Maxado Martin Teddy Babirie yeah man Munich Madison Thierry ngena kujja kulaba ku manyi nazo yambe overall Germany kuba ndino okujja ngina kwa naiteka teka buchali muko wika oberenga nkubyamu emikebe nga ndi wali Mbabazi nyoni neyongereyo struggle tujongereyo paka walichi mbagala nnyo mwena may God bless you all Elizabeth ndagiro omumbejja agomateeka balamuzi wa kunti kuchibaita Lucifer Nation abalamuzi oyinza okuma newe kuzidike wandagire teka likwata Hasani Hazadi